tukwaniriza nze naava kasengeje mwana wabambejanga bulijjo tuli mu program yaffe amaka galuno ensangi zino twesanze nga amaka ebirungi bingi mu maka naye ate n'okusoomoozebwa nakwo kungi ewamu bivuddemu ettemu ewala bivuddemu ennyombo ewala bivuddemu abakyala okubeera nti balekawo abaana baabwe ne batambula ne bagenda naye olwaleero tugenda kutunuulira omulamwa gwaffe oba ensonga yaffe enkulu nga tugenda gisimbuliza ku bibadde bitambula mu mawulire wiiki emu emabega awo ennaku ezigwamu eyebuuza oba egamba nti lwaki ettemu lyeyongedde mu maka ensangi zino kyokka ate nga si maka gokka tujjukire nti ne mubaagalana abatannaba kufumbiriganwa nja kuwa ekyokulabirako gwandaba mu kiseera kino nti emabega kaawo amawulire gaafulumizza omuwala eyatemyetemye omuvubuka oyo ssaabadde nga atimba posters ez'abayimbi naye amutemyeko okugulu naye tebabadde bafumbo nti balina abaana tebabadde bampeta nti bafumbo bampeta kale tubisanze nga nayo gyebiri ne mbata nafumbiriganwa ekirala tulabyeko embeera eno era ewano mu wano mu nnyendo era oli ajja natta omusomesa naye era nga baali tebannaba kufumbiriganwa naye ndowooza oba oli awaaliwo ki ensonga ze zaamutawanya so kati ekyo tuzze leero nga ndi ne nnaabafumbo wa dayosisi agenda kubeera nga yeyanjula atubuulire ye mu ndaba y'ebintu alowooza kiki ekireetedde ettemu obukambwe obungi okubeera nti bweyongedde eri bannayuganda sanyusa okulabako nnyabo nange nsanyusa okusisinkana nnyabo erinnya nsakulasi mugume nakitende olw'ekisa kya katonda ekuba ekisanja kyaweddeko badde n'abafumbo w'essaza lino ery'e Masaka era omulamwa guno gutukwatako nnyo ngaffe abakulembeze b'abafumbo tweyanziza nnyo nnyabo omuwulidde kyokka ate nange atudde wano ye ssaabakristu wa katabi ka St. Anthony mu Kigamba ate nze n'abafumbo wa Kigamba nga zooni ate yanembeera n'abafumbo w'ekisomesa ky'e Katwe abatwalibwa saza parish n'olwekyo omulabi waffe bwe twogera ku nsonga ez'amaka kitegeeza nti kakati abagenda okuzikwatako ffe tusaanidde ddala okuzikola ki kuzongerako ndi mukyala wampeta naye mukyala wampeta tuyinza kuba n'abafumbo nga tuli mukyala wampeta kakati maama omumyaka abiri gw'omaze mu bufumbo bintu bizze bikyuka nga tubiraba abaana ab'obuwala batta ab'obulenzi batta twebuuza ettemu livudde ku ki eryeyongedde obusungu obungi buno omuntu naggalawo ennyumba n'agikumako peturoli oli najja naayo kya asidi omusajja oba mukyala we bivudde ku ki neyansanyonyalo era nga bw'obiraba bwe mbiraba n'amannya gakyuse lwe tuba tugamba nti obutabanguko mu maka naye kati tukiyita obutemu mu maka kuba kivudde ku butabanguko kigenda mu butemu nti ate kati ekyewuunyisa abakazi ffe tukyasinze okukola ettemu eryo mu maka walaba owemutukula eyasalako omwami obuntubwebyo ebyekyama kati yatemye okugulu ono nomula gwe balagira nga naye asazeeko omwami oki kyokka nga mwinamu n'abaana ate era nga bw'oyogedde nti abamu baba tebannabana kufumbiriganwa nga bakyali mu mukwano bali mu courtship ne bakola ebyo bitajja naye nze nyinza okulowooza ekisookera ddala social media ereese obuzibu bungi abantu bwe balaba baagala obiteeka mu ki mu practice kakati bwe mba nnalabye yatemye okugulu nga nange njagala nakiteeke mu practice mwatu birina engeri gye bitabuddetabudde endowooza y'abantu omanyi olumu kwegamba ne tuyiga nti tulina kunyiiga tutyo kakati erina engeri gyetabuddetabudde endowooza y'abantu ekyokubiri omukwano guno abaami olumu baguzanyiddemu bagenda ne bateeka abantu mu mbeera ebalowoozesa nti
never take up a chala mumbede baloze santi dala. Chibo get a bachte geza. Nenga te, mubutufu wacho, mubutonde bomukazi. Tayagala, kumogatika wade ne mbasajja bwe bali. Tebachagalira kwa. Tebagala baga ate boba binyo. Ate na olugo banyumeza omwami. Obujja. Ye amutemako na mutwe. Mchara. Akati ekigendwa kyekirwa obujja. Ebuba no obujja bye bireso obuzibu. Mubachala obujja. Bireso obuzibu. Abachate bachagala bagatikako. Naye nga waliwo yandichagadde yedini ekikiriza. Olaba na abasiramu tebachagala. Irene bo waliwo haki entongole. Nenda ngoleze nyini. Wane era konsonge yonyi njoyogedde ko nabafumbo. Nabasiramu bennyini. Weziri hakinti nya. Nti atene emu okuleeta owokubiri. Waliwo nabo amateeka goyina okugobera. Si kuveri buvi noga nafunye owokubiri. Nafunye owokusatu, nafunye owokuna. Nenda bo obegendereze nnyo. Bogenda ngo kubanze nayo mukono gwa muslimu. Mwami we yali wa dini ndala nachuka nagenda mu muslimu. Bwe yave maka nafuna akiendala. Omukyala kya mugisa buvi naye nga muslimu amenye bawasaba meka. Bana yagenda kitegeza. Atate bogenda ku yaffe. Zine dini ndala zigamba nti omu. Bujja bagira. Akujako bulago ngaina ne kuasinzira nga joli bamugamba nti bwafuna okubiri jako bulago akati uba bafunira wa kubanga ekitusiza ku mbere kwagala nnyo munno ono magalo tyanga food omazo mujja mbula mbwense eno ogenda kwagala mufu he kunyamba akati ngono omuntu abadde na magulu abiri kati nate togamye nti nno obujja bwe buleso obuzibu kakati atono tebyabadde mu bwenzi ye akeera ku machanga agamba muntu wenti saagala okole omuwala yennyini ng'amuga nti saagala okole nze ngenda kukolerera omwami mbunga ye alowooza byakusaaga nga birabiraka awo bwe yamala mbu omukyala agenda okujjanga mu mmotoka mulimu banaazi ng'amubuuza nakugamba ntya naye omukyala ono mbu yali yaleetako dde ejjambiya omwami n'agiraba era n'agitwala ewa chairman bwe yagitwala n'agamba nti saa kunsonyiwa badde busungu ne babikomyawo kati aba yeebase mbu yawulira kugulunga tu okumutekuliika agenda ogira ti kuokubiri ngona agalula so kati twebuuza wali ogambye nti bujja lwaki njogedde ku bantu bano ono tokiwuliramu mukazi ekyamazima nkubulire abantu batabuse ate babadde batabuse tebeewasanga batabuse obwongo ensangi ebiseera biyise nabagereka Sylvia Nagenda mama wa Buganda abadde akiriko nnyo abantu lwaki batabuse obuki emitwe abantu bakozesezza ebiragalaragala ebyenjawulo nabyo bibajjako kubanga weewuunye nga bw'okyogedde okirambise bulungi titemu abaddemu kubanga obujja buno bwo bwanjawulo ate bulinga obuzaaliranwa buli musaayi toyina bw'obwewala nawe atudde wano bukuluma nga bwakedde kutabuka bukuluma kuba emmeeza akati toyina bwengeri gyoyinza kyewalamu naye kati oyo amugaana n'okukola ye amukolerere oluza nsendoza mulimuko ekirungo kubanga ekyo kiri unique si kya bulijjo kubanga bwe tuva ku oyo twogera ku bakya kubanga ekyo kyanjawulo eyo special ki case nebino ebya bulijjo bino ebyabasajja abangi bagenda okutuukibwako obuzibu ku bakyala nebaganzizza oba bebawasizza nga bivudde mu bwenzi obujja n'abaami batuusa obulabe ku bakyala baabwe lwa bbuba nga tayagala mugattako ate obujja bwe bubeerawo omwami ono kimulema okutegeera butya bw'ayinza okuyisa mukyala we kubanga obujja bwe bujja nebye wakolanga oba tokyayagala kubikola obuvunaanyize butusooka nesula obuvunaanyizebwa abakyala tukitwala nti bwe mba nkufunye gwe fiiki bwe mba nkufunye gwe tom toyina kungattako ne bayibe kikola ki bw'oba okedde ku makya nongattako kitegeeza bye mbadde nkola obadde tobisiima abakyala abamu abo bebaviiriddeko nabange yayozanga olugoye takyaga kulooza yagolola nga tayagala golola amaanyi gamweddemu ng'omuntu takyakooza kyokka ate amaanyi bwe gakuggweramu munno n'alema okutegeera nti yagakumazeemu anoonyeeyo nsindikanjake gwakuteekamu ddemu okole ki olwo lwagendera ddala
mukasera ko kenyine kaletedde mu ensonga ezirabikanze kumazeemu amaanyi era ye wayogerera nti omukyala wange takyandabirira ne webuuza yatandika ddi obutakulabirira kyatandika ddi okubata takwoleza tagololera oluusi tabiteta kyabuubiza nabumera ne mu kisenge eri constitution bujagaali takyakiika takikwatako mufesirakikwatako akawaayiro tugenze mu parliament ava wano nayingira ne parliament nga n'alawensi w'olutula tebamumuwadde yamwewa yekka naye ng'ensonga enkulu ye yennyini yandibadde agitegeera nti ebintu bino byatandika ddi okutabuka oba singa byatandika bwe bityo omuntu andikwa teyandimuwasiza aba talina nsonga lwaki akola ki neera mu njogera agamba byakyukamu naye byatandika bityo okukyuka kyava kwani ani yakitandika kimulema okulowoozaako kino nakiretanga defense eri abalabi akati ate omukyala era natafuna kubudaabudibwa kwa mwami kuno mu mbeera y'okubudaabudibwa ate n'afunamu kibonerezo ku kibonerezo amugaseeko omukyala omulala ate n'atamuwa era n'omukwano gukendeera nanti omugabanyiza abantu babiri n'atamufaako omukyala bwajayongera okukomplaininga omwami ngalabanganga amuteekako akajanja boogera n'ebintu bingi ebirumya bafunye bannaffe abo naye n'okuba nze si bange siinza nabayita bannange bwe si banno taba munno munno ye mukwano gwo naye gumwe mukijjawa nti omwami bw'akeera ku makya n'afuna omuntu owookubiri nti gwe aba takyali mukwano gwe era aba takyakwagala ebikolwa bw'aba ddala ng'abadde asema byenkola nga n'okukiikankiika bulungi nga sigalangako kukwata ku bbago n'agenda n'afuna omulala alabye nga sikyanduze sikyamukolera temulowooza nti mbadde mukikutte bubijuuzi waliwo omuntu eyakafa naffe twalaba ku bakyala nga buli omwaka akaba yeebaza mwami we kumwagala kumulabirira kumwagala kuwerera baana kati temulowooza nti mmwe oba ffe abali eno abalowooza nti yakwanye kata kyanjagala ffe tukirowooza obubi era singa tusigala nga tukola bye twali tukola nagololanga nayozanga nafumbanga omwami ono ayinza okusigala nga anjagala newankubadde nga omuntu oli omulala gy'ali kati ekyobujja nkugambye obujja omanyi kyebitegeeza obujja ekyandeetewo gwali mukwano ate ngukugyeko ebintu bino tebisigala kyekimu tebisigala kyekimu omwami yaddanga ku ssaawa bbiri ewaka jjukira ebisanja lumu abamu babigabanya oluusi ayinza obbiwa mu makkati g'ekiro tiwengendayo ku bbiri nvaayo mukaaga kati ewu atuuka musanvu naye nga yadda ssaawa bbiri eki ewaka gwezewamumanyiriramu ate bw'atuuka ewaka n'omugamba yi ne taata emma ng'oluddeyo kiki ate ombuuza nakutwalidde ki ntamu gye natutte oba ate n'omukazi tabuuza musajja gy'akoze ki gyava akati enziramu yokka esooka ne kkuba noonoonya awo n'otandika okwenoonya kikyendi mu bulamu bw'omwami ono ye bino byatandise ddi naye olowooza bbanga kiri agenda okukuddiramu bw'atyo eyo enziramu eyo olowooza tolowoozamu n'abafumbo nti nze omukyala singa nsigala nga ndi ku mulamwa gwange okedde ku makya ofunye omukyala wo gw'ofunye nkubuuzizaako mboggoledde nze ngamba tukiwa buwi budde abakyala bandibadde bakiwa buwi budde kubanga ono aba amulowoozesa nti wakitalo atuuke n'okuddamu nga bw'akuzeemu naye agenda kutuuka afuuke nga gwe kubanga naye waliwo lwe yakuwulirizanga akati omukwano omuzibu abasajja balina akajanja tebamanyi ku balansi nga bintu byabwe kugamba beeteeka ku byebatasobola omukyala kimwanguyira okutegeera nti omwami wange alabika ayinayo omukazi omulala embeera zikyuka singa ebintu bisigala nga bwebyali bwe biri kizibu omukyala ono okutegeera nti n'omwami wange alabika okiyitingako naye ebintu bikyuka okitegeera eyadda nga bukyali ku ssaawa bbiri adda nnya nga bwe nkugambye ate akubuzaabuzanga mu ntambula ze oluusi okuba n'essimu n'atazikwata atandika n'okufuna pulogulaamu ezemusuza ebweru kyata ayina ate nga oluusi ne bw'aba yali akiyina ng'amala kutegeeza nti olunaku bweru tinja kuba ne workshop naye kati wekesanga bwesanzi nga gwokubye wennyula ssaawa nnya tomulaba
tano mukaga okuba omuntu wange tabanga yafunya kabiri allo nganda simu atenda bo mukubira naga anti katino nale kayagala kummera ko kundeta ko kajanja onondola ndi mwana mtu webale nyo tight marking bo mtight marking webale nyo akati nsimu najiraba ngo jikuba najiteka muchi mukanyonyi webale nyo akati ebintu ebifana bwe bityo gono sigalango mutima gukuntu ate bwajja mu mbeera yokuteta embeera ekuzza omutima munango nsasire oba nakubuzaabuzaako mu aga obadde nondo nagenze nabuliri bwo oba sefuli eje nagenze nayo enjogere eyo ngali arrogant kati enjogere eyo abato kitwale nti yetabula abakyala yetabula maka singa omwami yakera kumakya nafuna yo mukyalo omulala naye nge bwaka wano talaze era takyuse yawerera abaana abawerera yaddanga kusaawe mwako mawe mmwe abafumbo ne mubyenoonyereza ne mubizuula nti waliye ekigenda maso naye ngaye takyuse kati nno nkubuulire kiba kizibu omwami ono okubanga takyuse mu mbeera ze n'enkola ye n'enjogera ye omukyalo okutandika omunoonyerezaako wabaawo ekintu omukyala kwasinziira okutandika okunoonyereza ku mwami omwami tukitwale nti nono okugaana omwami okukola yandibanga yamuzuula nti yali ayenderayo era nze kankubuulire kyandibanga tekyavuddeyo buvi naye nga nakyo gye kiri nga nakyo gye kiri emabega tasobola kumutema lwakuba nti yamugaana okukola agenze kukola buli muntu ate ayayanira musajja akola namuleetera naye bwobanga okukola otabiikirizaamu ebimuleetera obujja awo obuzibu obukola ki bwebulabikira okay omulabi waffe tukwebaza okutulaba ndi nabafumbo wa diocese omukyala Grace Mugume ekisanja kikiweddeko era ngoli nange nava kasenge gye mukyala Golola olwaliro tutunuulidde ensonga eyettemu ettemu erifumbekedde mu maka ga Uganda nti kati osanga n'omwana ng'atemudde taatawe osanga taata ngasse omwana osanga maama ngasse taata taata ngasse maama abaye twebuuza bino byonna biva ku ki n'abafumba tugambe nti obwenzi obuleeta obujja obwenzi buleeta obujja obujja obwo ne buleeta ekyo nsonga ki endala nga tuvudde mu kuwummulamu we tugenda okutandikira ate tukubuulire ebirala by'oyinza okubanga nawe obadde tobirowoozaako ng'omwami ali eyo oba omukyala ali eyo kubanga kino ky'abantu babiri si bakyala bokka be batta n'abaami batta naye twagala kumanya kiki ekireetera abantu bano okukola ettemu eryo nga tukomyewo.